Abadde omugenyi omukulu ate nga ye minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo wano w'asinzidde n'ennyamira olw'omuwendo gw'abayizi ogweyongedde abeegatta ku matendekero ga waggulu kyokka ng'omutindo gwago guserebye nnyo. The Minister of Education and Sports, which I have the honor and the privilege to represent, is currently facing many challenges, for especially increasing enrollment and inadequate funding, strikes have become strikes, and also decreasing quality. We want to believe that research can address all these challenges. For that matter, we need the universities to come up with solutions that will help us address these challenges in education today. Ono akubirizza abatikkiddwa okussa mu nkola eyibasomeseddwa ate babeere bakozi nnyo kubanga ensi gye bagenzeemu ey'emirimu si nnyangu. My dear graduates, you have been equipped with the knowledge and the skills that will help you to exploit the resources at your disposal. Remain focused and be determined to work hard. Practice the good morals the Vice Chancellor talked about that were imparted in you over the years. And remember that learning does not come to an end. It no longer matters what course you did. What matters after here is what you are going to do with the skills you have acquired. Ssenkulu w'ettendekero lino Professor Kisamba Mugera atenderezza omutindo gw'ettendekero lino gwe lyolesezza mu kisaawe ky'ebyenjigiriza kyokka n'alabula abayizi okwewala enguzi ebuutikidde eggwanga yonna gye bagenda okukolera. The challenge is being faced. My word of caution to the graduates is on two points. Graduates, you are graduating at a time when the country is focusing on zero tolerance to corruption. So, my strong prayer, please, for your own good and for the good of Ndege University, refrain from any temptation that may lure you into any malpractices that may erode the values Ndege University has labored to instill in you for the good of the country. In all your transactions in life, remain faithful. It takes a lot of energy to sustain lives, but little effort to remain faithful. The problem when you make a lie, you have to continue sustaining it, and it is costly. So remain faithful so that you use very little resources. Secondly, unemployment is very rampant, but you have graduated with knowledge and skills that can make you easily fit in different situations and be innovative to beat any challenges you are likely to face. Ate ye amyuka ssenkulu w'ettendekero lino Professor Lugujo akubirizza abatikkiddwa okubeera ekyokulabirako eri abalala yonna gye balaga obutavumaganya ttendekero lino. As well as challenges and uncertainties. I know that some of you may be leaving the university, while some may continue at Ndagi University to undertake higher level studies. Whatever choice you take, may I remind you of an important role that you could play as Ndege University graduate or alumni. I would like to highlight a few areas that will be useful as you further your endeavors. One, you can become good ambassadors of this university and be role models in the respective places you will be in. And more importantly, live and promote a sense of high integrity and moral values. Two, baabatikkiddwa essanyu lye balaze libadde lya Mwoki wa Gonja. Nsoma mbadde nkola Bachelors of Business Administration mu accounting, era ndi musanyufu nnyo okutuuka ku lunaku luno kuba nti lunaku lwe mbadde ninze oluvannyuma lw'emyaka esatu nga nsoma. Nebaza nnyo bazadde bange, nebaza nnyo Katonda wange, nebaza nnyo bonna abankwatiddeko okutuuka wano we ndi. Mbadde nsoma essomo lya bachelor in mass communication kulyanga ndi musanyufu nnyo okutuuka lunaku luno, era nebaza nnyo bazadde bange abamperedde okuva inatandika okusoma okutuuka lunaku olwaleero. Buli mwaka eggwanga lifulumya abayizi abasoba mu 1,000,000 okuva mu matendekero ag'enjawulo kyokka nga buli omu kye yeebuuza kiri nti bo bagenda kukola wa kubanga
omulimu mu ggwanga lino kati gwafuuka akalimo. Eggulire erikusakiddwa Tinywa Isaac, Kura WBS TV, Amasunsule.